erinnya lya mukama fesu lyebazibwe. Mukama yebazibwa abakuumye era ffenna tukuumye mukulikeyo ku mirimo gyonna gye mutuusaako engalo abatuusedde waka kubanga akaseera ka kafyu katuyamba okudduka olusino yangu okulinya takisi ate naawe avuga ekidduka ekikyo ne weekanga nga okutta obudde abakwatiddwa obudde olwakajjaamu oluusi obudde ogenda n'obubala ate ogenda okwekanga nga buli mu kajjaamu akatagambika. Olwekyo tubasabira okubanga mutuuka bulungi awaka era mwebala okubanga muli ku Salt FM kubanga bangi abali ku Salt FM okusinzira ku radio zaabwe ez'omu mmotoka. Tubaaniriza mwenna abali ku Salt FM abali mu Kampala ku 17 Salt FM abali e Busoga ku 98.2 abali Mbale mwavuddeko okwo katono emisana awo naye twabadde tunabye tutereeza ebyuma by'omuzungu mubimanyi ate tubasitwagala kubanga mukosebwa. Nolwekyo mwebale tusabira kyemanyi muli malidadi bulungi nnyo kati ku 12 mu Salt FM Mbale paka mu Kenya yona yona gyetuuka nammwe abe mubende 9.5 ne yona gyetuuka ku bugazi bwayo tubaaniriza abali ku 9.3 Salt FM Busoga 9.3 Salt FM ebeera ye Fort Portal ebeera ye Fort Portal abasoga mwesoneko mbaagala nnyo kyenva mbakoonako buli kaseera naye njogera ku 9.3 eye Fort egendera ddala paka abeho Imama Sindi abekyegegwa abawa gye mubeerako paka Kasese mpozi n'abe mbalala ku 9.5 tubaaniriza mwenna abali ku Salt TV okuvira da ku free to air kutuuka ku DSTV ate nammwe abali emitala w'amayanja ku Salt Media app abali ku Facebook ya Salt abali ku YouTube waliwo yampereza message jjo nongamba nti Musumba nze simu kyenjikozesa ndi ku social media lwa kufuna misingi na kufuna njiri. Esimu saazivumiridde nti muziveeko era nagambye nti omuntu agenda mu katale tekyandibadde kirungi okugireka ewaka. Gw'olina okuba ne discipline ey'okuba nti tekudistractinga kukujja kuba customer, tekudistractinga kujja ku mirimo gyo. Ekyakututte osobola okukikola ng'olina n'essimu. N'olwekyo njagadde nziremu ekigambo ekyo ti message zaatuuse weewaawo nazirabye nga nvudde ku mpewo nga bangi munsindikira message nga munga nti ku social media tubeerako olw'okuwuliriza emisingi olw'okuwuliriza enjiri ne programs za Salt. So nsaba Katonda abaddizeewo ababeera ku YouTube ya Salt, nsaba Katonda abaddizeewo ababeera ku Facebook ya Salt, abakozesa data wamwe for Salt Media app, nammwe mwenna abasasula amasanyalaze okulaba TV, abasasula amanda masanyalaze abali ku sola nga ocharginga no gati ninda program ng'olabirako Salt TV ate era ng'owulirirako Salt FM. Mukama akumpere omukisa. Nziramu okutandikira bwe nakomye jjo mu program emisingi. Bayibuli etugamba mu Zabuli ya 11 olunyiriri lwa 3 nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. The book of Psalms chapter 11 verse 3. The Bible teaches that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? So, we are not supposed to fold our hands in our generation, but to open our hands to do something so that we restore the foundation. Katife, kyetukola kwe kwogera ekigambo mu kigambo ekyo n'olondamu oba oli mulokole oba toli mulokole n'ogamba nti naye wano nyina bwe nteeka okukyusaamu ate kino nteeka kikola bwe nti. So tuweerezanga kolinyi Mukama bwe yagituwa abalokole n'abatali balokole bonna ne babenefitinga. So mu programu emisingi olunaku olwaleero njagala kwongereza we nakomye jjo nti oteekwa okumanya ennaku yo. Bassebo ne bannyabo bwe tufuluma ennyumba zaffe tusisinkana abantu bangi abatamanyi gye tuva, abatamanyi bwe twasuze, abatamanyi bye tulya, abatamanyi bye twambala, abatamanyi nnaku yaffe. Kaakati ne bw'aba wa luganda lwo kimanye nti alina ekikye naawe olina ekikyo. Dawudi ky'ova olaba nga bwe yali atoba byatoma byonna
tiyagendanga ne baganda be wabula ate bwe yamala okufuna baganda be yabasetinga nolwekyo ennaku ogiyitamu bw'omu luli nakugamba nenkugamba nti bw'okola ebyobusiru bikunyiga bwogu ate bw'okola ebyamagezi amakungula mugagabana bangi nkiddamu kiwandiike mu puroguramu eno ey'emisingi bw'okola ebyobusiru mu nsi muno bikunyiga bw'omu naye bw'obanga okoze ebyamagezi ne wabawo breakthrough ne wabawo success it is shared ekirungi kigabanibwa ekibi otoba nakyo bw'omu kyenva nfubanga bwe nsobola bulijjo nga neegerera Katonda nga akyampadde omukka ogw'obulamu mbe nga njogera naawe obeeko ky'okyusa toteekwa kutuuka eri ne bakukyusa oteekwa okulabika nti at least gw'okyusa abalala bave mu makubo amabi bagobere ekkubo eggolokofu so nziramu okubagamba olunaku kye nabagambyeko olunaku lwajjo nti okuva ndowooza nga 14 buli kimu kye bakisumuluddwa ebisinga obungi naye nayogedde nnyo n'emikono gyaffe abakolera mu butale bw'emibuulo abamaze gino emyezi 8 nga tebagendangako kukola era oli yankubidde esimenanga nti niwe okola emirimu emeka obutale bw'emibuulo mbwekakasa buli kintu manyi bwe kikolebwa nabukolamu si myaka 5 gyokka owulidde ng'ogyeko obwabusiboyi obwo nabukolamu emyaka 2 obwabusiboyi nabumalamu emyaka 2 naye wano mu kwekozesa mu kuyiriba mukudde no mukudde eri awo nalwawo nnyo ate obwabusiboyi nabuvaamu era mukama wange nga ndabyemu obwesigwa nandeeta okusibanga popcorns mu wino naye era nawo namindinganga my own business siryerabira mukama wange bwe yajja ku Canaan Land omwami Godfrey Ssentongo naawe obujulizi ku ngeri gye yali agenda okungobamu nga sente zibula buli lunaku naye n'agamba nti yali antiisa naye nze saakitwala nti yali antiisa kubanga sente zaabulanga naye ng'ekituufu kiri nti tezibula lwa carelessness yange era tezibula lwa kubanga neejalabya naye nasaba mukama nampa ekisa nga sinaba kulokoka Katonda awulira essaala ne bw'oba toli mulokole ye Katonda w'abalina omubiri bonna gw'omusaba ng'ojja kulaba ajja kuwulira nasaba mukama nga mukama wange yamponinze nembalamu engeri gye ngenda okudda e Masaka nembalamu nga kati yewooluganda yew'omukwano gwennyina aŋŋambye kati ngenda kulikwatako eridda mu kyalo ku olwo mukama nampa amagezi bannaye Katonda agaba amagezi Bayibuli eyogera mu kitabo kya Yakobo essuula 1 olunyiriri olw'okutaano James chapter 1 verse 5 ndowooza tugendeyo ebintu byenjogera n'ababeera mu lanchawa n'ababeera mu Sunday service n'ababeera ku misingi bajulira nti kizibu okusanga statement eva mu kamwa ka Bujingo nga terina lunyiriri kizibu. The book of James chapter 1 verse 5 wandiika Yakobo essuula 1 olunyiriri lwa 5 Bayibuli egamba bweti naye ngo egamba bweti naye obanga omuntu yenna kummwe aweebuuka mu magezi asabenga Katonda atamma awa bonna so takayuka era gali muweebwa kanduddemu naawe lumakinge bwe tubeeranga mu puroguramu y'emisingi jjayo ekitabo n'ekkalaamu jjayo Bayibuli enyuma nga yonna eri marked boddamu gisoma oba omuntu omulala bw'agisoma ayanguyirwa kubanga buli awamakingiddwa kitegeeza nti waliwo ensonga weewaawo ennyiriri zonna nnungi naye kati nga wano olaba mu kitabo kya Yakobo kyonna tuyinza oba nga leero tugenda kujja lunyiriri olwo lumu Yakobo essuula 1 olunyiriri olw'okutaano Bayibuli egambye bweti James chapter 1 verse 5 naye obanga omuntu yenna mummwe aweebuuka mu magezi asabenga Katonda atamma awa bonna so takayuka era
gali muwebwa ng'ey'Oluganda esigaddeko ku TV kankwate ey'Oluzungu. Let us go in the English Bible, James chapter 1 verse 5. James chapter 1 verse 5. I am holding the New King James Version, NKJV. I will never stop advising you to buy as many Bibles as possible. NKJV, give them away as gifts, birthday gifts, or as gifts, just friendly gifts. And keep for yourself some boxes, because it is also about to be altered like others have suffered it. Now, James chapter 1 verse 5. If any one of you lacks wisdom, this is why I love the word of God. It doesn't discriminate. It is all inclusive. If any one of you, meaning you and I and somebody else, has the same opportunity, we have equal opportunities before God. If any one of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. Agenda kuwa amagezi. Kakati nkugambye ekyo nga nkugamba nti nayongeramu okufaayo ku mulimo gwange. Mukama wange bwe yankakasa nti kati ngenda ddikwatako eridda e Masaka gye saava lwa bubi, naye ate gye nava nga nkooyeeyo njagala okutandika olugendo lw'obulamu. Era nze bwe mba mbagamba nga ngamba abaana bammwe bafulume enju zammwe bagende batandika olugendo lw'obulamu, mba siri mutemu. Kye mba njogerako mba nkitegeeza. Omwana omukulu abateeka okuva ewaka bw'oba toyagala kukuuza kimmonde, agenda atandika obulamu. Keka mutanda n'asobola okuyimirirawo nga tayimiridde ku ggwe okumala ennaku 5 ng'asimbudde. Kati newankubadde ng'omusajja yannyamba n'antwala okukoloba houseboy, naye ate ekyo kitegeeza nti saadipendinga kuba mbadde ndipendingako. Olw'amaanyi Mukama gampadde, nayozanga ebintu n'endabirira abaana n'ensimula ennyumba n'enfuna ekyokulya. Ekyo kye bayita okweyimirizaawo. You do something for a living. So, naye wano nga mmaze ofuna upgrade, ndi mu wino, nsiba popcorns z'omusajja, sente abali mu butale oba bakyakikola bwe batyo, ng'obikula bubikuzi kikutiya n'osuulayo bw'oti. Obikula kikutiya n'osuulayo bw'oti. Batono nnyo ababeera ne wardrobe, baziyita wardrobe, baziyita drawer. Batono nnyo ababeera ne drawer, ng'osika drawer n'oteekamu n'osiba n'akasumuluzo. Enkola yate okusinga ndowooza eri mu supermarket, era anyigana bunyizi computer okusobola okugulawo akasumuluzo ako, asobola okugyamu oba chenji oba ateekeyo ze baguze. Naye ab'omu butale sente baziteeka wansi wa bikutiya abasinga obungi. Gye nakoleranga mu wino, ffenna twakolanga ekino nga kiri uniform. So nateekanga sente wansi w'ekutiya. Kati nga munakibuga gwe tuliraniganye naye, ye bw'akawaati wansi w'ekimeeza, ayisa omukono wansi w'ebikutiya bino, n'ajjayo sente zonna z'abajjeeyo. So ng'ate sente ze nalinga ntunda, nalinga nziwandiika. Kubanga singa nalinga siwandiika, then business ya mukama wange sandisobodde gibalansinga, naye yennyini teyandisobodde nga kukolanga checks and balances. Teyandisobodde kumanyanga nti ziriwo ezibbiddwako, ziriwo ezisigaddewo. Ninawuliranga ng'omutwe guzunga n'okuzunga. Kwolwo nave ewaka lwe yansuubiza okungoba nga kiyitiridde. Naye bwe nasaba Mukama, kye kirutte mu lunyiri luno, Mukama n'ampa amagezi. Amagezi ge yampa, away from the book of records, we twali tuteeka bye tutunda. Mukama n'ampa amagezi nti gulayo ekitabo ekirala olwaleero. Buli kasente konna k'otunda, kawanuleko ennamba zaako. Sente ziba n'ennamba. So, kagyeeko omuwendo gwako nti kano ka 15, namba bweti ne bweti. Kano ka 20,
namba bweti ne bweti kano ka 10,000 namba bweti ne bweti sente zonna ze nali nyina kworo wansi w'ekikutiya zonna zaali ziriko records ng'enamba zirikodinze na recordinga almost a whole exercise book mukama wange agenda okujja nga ntunzeyo koze ntuze nangamba boy ojjukira kye nagambye olwaleero kati ye yampitanga boy ate nga muweno bampita Ssentongo kubanga mukama wange yali Ssentongo kati nga babuza Ssentongo basooka kumpita mataano wa Ssentongo ekyavamu ne bankazaako erya Ssentongo nangamba boy okijjukira ekyaleero kati bwangamba nti okijjukira ekyaleero zaali ssaawa nga 9 ate nakeeranga 11 ku mulimu abagenda okukola ku midaala egiri mu sababu za Kampala Kasokoto na Janankumbi Wazana Ludawa nga bakerogula popcorn zeze eziri ku line y'obuveera nze nzokya kati batwala tubasalirako abayinako naye amatuga afunako bw'abaguza fukiro bakiro era asigazaamu amagoba ffe twali bawolosera mu ngeri eyo mukama wange bwe yayogera ku Kanani najjukira sinali eyo nange nenjiri kolinga yonna tuba n'ebintu bingi mu mutwe kakati bwangamba ssaawa nga zigenda 9 tujjukira boy nenzikako wansi mu kikutiya ngenda okukebera gye nziteeka sente nga misingayo ndowooza omutwalo nga gumu n'ekitundu oba 2 nzitegeera nti ndizimisinga nali ntunze obw'50,000 obupya kati ngenda okukeberayo nga obw'50,000 obupya nga bubaddeyo tebuliyo ate nga netegereza korona keeranga either nja genda e Masaka oba nja kusigala mu Kampala so nali so strict naye bano bobeera nabo batobeekengera naye natandika okwekengeramu ne nga nti kuba n'abali wano kwe kuyinza okuba akanziba akati nkeberayo nga teziriiyo nyina ekitabo kyange tekyategerekese nti weekiri ekitegerekeka kyekiri ekyokutunamu ebiwandiikiddwa ndowooza ne yali abba yali takifuddeeko kiryoke kikwatagana wali wetugambe nti yakobemu essula emonyi lwakutaano nti bwabawo omuntu yenna mumu aweebuuka mu magezi asabe Katonda atamma Katonda amagezi yagampa ku olwo nga siri mulokole munnange nembuuza neba nti ondabiddeko ku ssente bwezi nebesi oba 5 bonna bwe mbadde nabo wano sibulabako naye no seba ababbi babeera bakalu amangu ago ye nantabukira kati nkubye kanagwe naleekaana nnyo ampise kanagwe yali mukulu nemugamba sinaba kugamba nti onzibye naye ate osobola okuba nga onzibye kubanga enneekaza gye weekazaamu etiisa n'okutiisa kanziyeyo sente olondemu ezizo maama agenda okusikayo sente nga zijjudde obw'50,000 bwonna obwange abantu ne bakuŋŋaana ab'omuweno si baakugula bwe bakuŋŋaana agambye bankwate bantwale ku poliisi manyiira nnyo kano akaana kalina olugezigezi biki naye ebiseera ebisinga mukama yanteekako ekisa abatera okulowooza nti ndi mubi mba n'obutuufu bwange ng'oteekwa okulaga nti gwe mutuufu omubbi ye yayita poliisi y'omuwi ne mabegaawo bagiyise batutute fembi tanaba kumanya kyama kyange alina sente ezijjuddemu ezange nziyita zange kuba zaali za mukama wange ate mu kaseera ako bazibba ku nze naye mukama wange bamukubidde essimu mangu nnyo azze agambye ondeetera emitawaana kati ogenda kuntabula n'abantu bonna oredde sente zange zibula ate ontabudde na bano nensirika ganjogera bitono kubanga nali boy kokwe kuba nali mwana muto akati poliisi nebuuza olwo bonna baweddeyo kasoli twamuleseeyo eri nembaga nti bannange banzibidde ebbanga ddene era olwaleero navudde eka
nga ndi wakugobwa singa baddamu ne banziba naye sente ezo ono zaalina zonna ezo zaataddaawo ebitundu 80 ku 100 sente zange za mukama wange zizo zitya jayo obukakafu kakati ng'amanyi obukakafu tebusobola kulabika naye nga nasabye essaala yange nenzijjayo ekitabo kyentundiramu ekyo buli muntu yali akirina ku midaala nenzijjayo ekitabo ekirala omuntu kyatalina nenzijjayo exercise book mpya gye naguze nga buli sente nezisigaddeyo nezo eziri awo zonna enamba zaazo zonna zirina mu kitabo mpandikako ka 200 namba bweti ne bweti esitookinga bweti poliisi neekebera sente ze zaayita ezize zonna ng'enamba zaazo ziri eno zonna baakwatanga kapapula ku kapapula enamba ziri eno kapapula ku kapapula enamba ziri eno kapapula ku kapapula enamba ziri eno nga kirabika bulabisi nti omuntu ateekwa okuba nga yawandiisa enamba zino ateekwa okuba nga yeyabadde ne ssente zino ng'ayina n'obudde kizibu nnyo okuba nga yabadde aziggyako enamba ezo zonna ng'eitha ziri mu mukono gwo ziri mu kubalibwa oba nga ziri wansi wa kideeya yakyo amagezi gaamugwerako awo nga ssente emitwalo okumpi 3 yali abbiddemu n'endala kati ne babalizibwa okuba nti bazikebera ennamba zonna nali strictly nemende ku buli obw'50,000 bwe nali nyinako ennamba so ogenda okukkakananga n'obulala bw'alinamu nabwe ennamba nzirina eno exercise book yafuuka exercise book kubanga bwakya ku makya nga njagala kutaasa mulimu gwange yensonga lwaki nkugirayo obujulizi obwo era ekiwendo okukakkana ng'abanvumyevumye balina okwetonda balina okwetondera mukama wange kyabuna owino yenna ne baga nti siwali eri wansi mu kasooli mu popcorns waliyo akavubuka akayina amagezi mayitirivu naye saalina amagezi mayitirivu gajja ku olwo bw'osaba katonda amagezi ku olwo asobola okugakuwa oba oli mulokole oba toli mulokole kubanga yagamba nti anaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe anaawanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe yatonda n'emikono so kiba kirungi nze ennaku yange nali ngimanyi era mwami Ssentongo okuŋŋamba eggulo limu nti enkya bwe baddamu ne banziba njolekera lya Masaka kyatakula obwongo bwange nga nyina okunoonyaayo engeri katonda gy'anampa enenziiza okudda e Masaka mu nnaku okay kati olwaliro njagala obeeko kyoyiga mu misingi muno embeera bwekunyiga oyiiya olowooza munda mu ggwe ekinaakutaasa okuba nti embeera eyo tekuyinga buzito bw'ofuna opportunity do something that you may not get back to the same situation katonda bakuyamba n'abaako kyakkolera n'akugulirawo oluggi ne be libadirisa obaako kyokolawo okulabika nti todda mu mbeera eyo kyenabadde mbagamba olunaku olwajjo twekebere weaknesses zaffe nabawadde akagero k'enkoko sijja kukaddamu olwaleero naye njala kukutegeeza nti bwe zibanga ziba ssaawa 12 ez'olunaku kale situganye essaawa yasooka twali bulungiko essaawa y'okubiri twagiyitamu naye okuva ku ssaawa 3 okutuuka ku ssaawa 10 kati abalala 11 kwe tuteereddwa naye tezinaba kuwera ssaawa emu ey'akawungeezi nga tebunaba kuwungeera bw'osigazaayo eddakiika ozikozesa otya nga tebunaba kuwungeera bwe ziwera 11 ng'obale ne tageti y'olunaku naye nga tonaba kubako ky'okwasa ng'essaawa zonna zirabikanga ezikufuddeko naye ng'ate olunaku terunaggwayo olangirira nti olunaku luna lufudde oba obaako engeri gy'okozesaamu essaawa ezisigaddeyo to redeem your day. So kyeŋŋamba ekyo nti essimu bw'ebanga ye distraction gy'olina oba abakwogezayogeza nga ye distraction gy'olina tulina abantu ab'ettima be tubeera nabo
naboogerako nagamba nja kudda mboogereko kubanga twabagwamu wakati awo ne tuleeta programu endala naye nga twali twogera ku ba frenemies abantu tetubamanyi abooluganda nti omuntu asobola okuba nga akola bizinesi gy'okola n'aleeta omukozi omulala gw'aleese naye ng'omukozi gw'aleese si waakumutundirako waakubuzaabuzamu abalala abandi badde batunda nga naye atunda omuntu najja ku mudaala gwo najja mu kifo w'okolera najja w'otadde ebintu byo n'akuwa emboozi n'akunyumiza kino na kiri n'akubulira politics ye n'atambula mu nsi n'amukumalirayo kati abaguzi bagenda okujja basanga toyina customer care abooluganda ke mbabuulire sente nzibu nnyo okuzifuna abantu batono nnyo abakyayina omutima ogwo ogugamba nti wadde tibanfuddeeko kanzibawe nkiddamu sente nzibu nnyo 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 okuzifuna abantu batono nnyo abakyayina omutima ogwo abagamba nti wadde tebanfuddeeko basiru busiru kanzibawe omuntu abonaabona ne sente gyazijja n'asalawo gy'agenda okuziwa aziwe gye bamufaako gye bamulabamu value gye banaamubudaabuda kasitoma jangu kasitoma mukwano Mr. Auntie Mami abamubudaabuda omuntu beyeteekerateekera okuwa sente ze tutegeregana batona abaga nti ani atunda wano we are living in a competitive world tuli mu nsi yakayisa nnyo kyekigambo ekyoluganda ekituufu ekitegeeza living in a competitive world tuli mu nsi yakuvuganya kizibu nnyo okubayo n'ekyokola ng'okikola wekka ne bwe kibanga ku street eyo gw'oliko wekka era oli bw'asanga nga tofaayo nga tegyazijja naye zimumenya agamba kaneetoola akatale kano kaneetoola ekifo kino kaneetoola eri eno ndaba omulala atunda ebintu bino ono ayiga essomo kubanga tafa ku mirimu gye bassebo ne bannyabo tulina kye tusobola okukyusa abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi tulina kye tusobola okukyusa nabagamba temusembeza abantu bano abajja ku maduuka gammwe obwo obutebe bufoomu bwe muteekaawo omuntu n'atuulako n'amala essaawa 2-3 waliwo abantu abaagala okujja okugula naye ng'ayagala privacy wangi kyagula si kibi naye tiyandyagadde kujja akugandi mpa kino na kino na kino akwate mu nsawo yajjayo sente nga waliwo abantu abalala bw'alingizayo bw'atinalaba ng'olina abavubuka babiri abatudde awo waliwo abantu abatudde awo ayinza okulingizawo ebirundi ebirala bo baba n'avaawo baba abadde bakasitoma alyoka ajja agule kuba tayagala kukwata mu nsawo labe sente z'alina wadde ekyagula tekina mutawaana naye nga ayagala saamu privacy kati gwoba wateeka akatebe wabweru oyagala abanyumiza awo oba oyagala abanyumya naawe mbw'oyagala abakubeesabeesa nga bakasitoma tebannajja singa oyagala byakubeesabeesa na byakubeerwa bwerwa wandigenze mu ddwaliro n'olaba abalwadde abaliyo n'obabudaabuda n'obabeesabeesa ne bwe banyumyako naawe naye bw'obanga wagenze kukola ekyokukola kitwale nga kikulu abamu oyinza tiwali akugoba naye empisa zo zigenda kukugoba bangi abalowooza nti olina liberty kubanga weekozesa olina eddembe kubanga weekozesa I was under pressure because I was employed but I put myself on more pressure when I'm self-employed kubanga wali bakugoba n'ofuna omulimu ewalala naye omuntu abadde yeekozesa bw'ogubanga oguugo ogukulemye is a bad record tewali agenda kukuwa mulimu kifaanagana nga bw'oyinza okuva mu church n'ogenda osumba ekkanisa ne bakwawula ne bakusabira ne bakusiibula singa olemererwa gy'olaze tosobola kudda ku church gy'obaddeko wadde mu Sunday school tebakukkirizaayo nkiddemu kuba n'abaweereza abamu mugayaala singa oyawulwa n'osiibulwa bulungi n'ogenda osumba church eyo gy'ogenza okusumba bwekulema tokkirizibwa kudda omusumba bw'aba alinga nze tokkirizibwa kudda tokkirizibwa dde okulinnya mu Sunday school obunafu bwo obutwala ewammwe naye ne bw'aba talinga nze
nga tali strict bwatyo era bw'okomawo ng'ekkanisa ekulemye bano abaaliwo ne bakusiibula ne bakusabira bw'okomawo tebakuyita musumba wali musumba luli ng'osumba n'omusumba akulembera mu kwolesebwa ng'era bakussaamu ekitiibwa n'amafuta bagalaba n'ekisa bakiraba naye k'ogenze weeyawula ogoba okwolesebwa tewali ayagala kusembeza alemeddwa kwolesebwa kwe. No one celebrates a failure. No one wants to get closer to a failure. Though a failure has a story to tell, but nobody is interested to listen to that story. Obu kitegere kyengamba tewali agala kwesembereza muntu alemereddwa newankubadde nga alemereddwa alina akagero alina olugero lw'okunyumya tewali alwagala kubanga ebyakusuula si magezi ga kukulaakulana wangi ebyakusuula tegaba magezi agakulaakulanya omulala nolwekyo naawe ali eyo bw'obanga onoonya ab'onyumya nabo twakugamba si ffe naye bayibuli engero 13 onyirwa 20 otambulanga n'abantu ab'amagezi naawe oliba n'amagezi naye munnaabwe w'abasirusiru ali balagalwa otambulanga n'abantu ab'amagezi so ne bw'oba owuliriza ng'oyagala kuwuliriza story ne bw'oba osoma ng'oyagala kusoma kitabo noonyanga ekyoyo yayitamu so ye yagwa tanakyakubuulira wabula bw'oba ng'okolerera kugwa oli waddemba okuwuliriza oyo okitegere kyeŋŋamba. So we all have a story to tell. Ffenna twali tulemereddwako naye wezzaamu eka amaanyi amalala bagenda okuwaga ng'omaze okuddamu amaanyi. Be a thinker, make a decision, decide to change. Changes z'obulamu bwo ze zigenda okukyusa environment yo. Bw'obanga munda yo tonnaba kukyusa nga ne bw'owulira ebigambo bino oga nti akasajja katuli bubi kagamba tuve ku masimu gatutwalira obudde kaagala ogobawo ate abatuula wano amanyi nti n'abatuula no mikwano gyange be bajja ne banyweza ku Arsenal kubanga nze oluusi mba ndi mu dduuka. Oliri Arsenal mu bukadde bwo lowooza ku future yo emboozi yonna etateeka mmere ku mmeeza gigobe mu bulamu bwo. Change your life. Make a decision to disconnect yourself from distractions. You will succeed. Kyusa obulamu bwo salawo okwekutulako ebintu byonna ebirabika nti bikutawanyiza bulamu bwo bikutaataaganya ogenda kukulaakulana. Ffenna tunoonya kukulaakulana. Amawulire gonna amabi gatandika naawe okufa. Baddembe bo galeeta baddembe ogamba nti omwaka gufudde naye omwaka nga tegunnaggwako kyegambye luli nti ng'essaawa zikyali 11 nga ziri 12 nga tezinnaba kuggwako ga nti okoonyeemu olunaku lukyagenda maaso olunaku luggwako nga 12 ziweddeko. Nolwekyo omwaka guno tegunnaggwako. Si kirungi okusima entaana y'omuntu atannaba kutuka ne bw'aba mukadde nnyo aba n'omugaso mu famire. Si kirungi okusima entaana y'omuntu atannaba kutuka. Kirowoozeeko ekyokuleka ng'ali bubi ng'ali mu ICU ng'ali mu intensive care unit nga ali mu mbeera mbi ng'erwalese buli amukubako eriisa akaba tekitegeeza nti ddayo ekosime abeeka bakulabanga omusezi obeera nkunguzi muleme okukungula omwaka gwammwe muleme okukolimira amaanyi gammwe n'obulamu Mukama bw'abawadde. Gobeera ddala mu maaso go abantu abasima entaana y'omuntu akyassa. So omuntu oyo asuubulira ddala okudda engulu bwadda engulu n'osekererwa ensi n'ekufundirira kabe kasinga eggwoofa. So omwaka guno bw'ona ogugayalirira gwo gujja kudda engulu eri abo abawuliza ebigambo nga bino mu pulogulaamu y'emisingi ku Salt Media. Bwe banaabeera obulungi ate ogenda kukuba emimiro naye ojja kuyisibwa bubi kubanga buli w'amagezi awuliza pulogulaamu eno tajja kubaako ngeri gyakuyambamu tajja kubaako kyakuwa. Abaana bajja kutuuka okuddayo mu January nga gwali olinda kufuna ssente mu January bw'olikola mu January guno gwafa naye ng'okyalina omwezi gw'11 gw'olina okupambana nagwo with a positive mind. Okyalina omwezi gw'12 gw'olina okupambana nagwo. Tolangirya mwaka mufu
nga tonabagumalako. Don't live in the world where you don't belong. Tobera mu nsi gy'otalina butuuze. Tewali n'omukufa alina obutuuze mu mwaka ogujja. Newankubadde nga kituufu okubirayo plan. Naye ate tosenguka mu guno nga tonabaguvaamu. Omwaka guno gukyasobola okuvaamu ekirungi. Omwaka guno okyasobola oconcentratinga buli lunaku ne lubanga lwa makulu gy'oli. Omwezi ne gugwako nga wakyusa lifestyle yo nga buli kanusu k'okwata kafuuka kansonga kaba kakigenderwa era kazimba obulamu. So abavubuka mutwale ebigambo bino, abatembi mutwale ebigambo bino, ab'obutale mutwale ebigambo bino, ab'emibulu mutwale ebigambo bino, aba offices mutwale ebigambo bino, abagaga abo bagenda maaso bino oluusi mba mbyogera ngeri omugaga agamba nti nendooza bujingo asoma ebitabo byange, nendooza bujingo akopa notisi zange. No, that is inude. When awandiikira sente nga banziba nsobola okukwata omubbi Katonda bwe yampeera amagezi ago. Wali wawandiisa ekitabo nabisoma omwo ng'ogyeko story no gy'owulidde oyina ekitabo ekiramu wasoma nti omuntu baba mubba buli kasente kanaakwata alikodinga ebyatunze for checks and balances, naye ate alikodinga ne buli namba ya sente ne amawunti yaayo. Katonda agaba amagezi buli nkya nga tonava ku makya waka. Saba Katonda akuwenga amagezi, akuwa amagezi aziiza ababi okukujja ku mulamwa. Akaseera akatono ke tusigazaayo Katonda agenda kakoleramu, naye akola naawe. Katonda akola naawe, bw'ogaana okukola takola. Matayo 18 nagamba nti buli mboozi yange baako olunyiriri. Matayo 18 onyirwa 18 tosobola zeerabira. Matthew 18:18 Bible egamba bweti timazima mbagamba katubikuleyo kale. Tubikuleyo ndyoke ngene mu break. Ekitundu ekisooka nkiwanvuyiza nnyo kubanga oluusi mbasiraba nsonga ya kutula bigambo bino naye ng'ate mpulira nti ekisa kisse era waliwo omuntu akomebwako obulamu bwe nga bukyuka. Nolwekyo nsobola okuprolonginga waakiri n'empumulamu n'enkomawo nga mpumbawumba. Matayo 18:18 agamba bw'ati. Matthew chapter 18 verse 18. Mazima mbagamba nti buli bye mulisiba ku nsi birisibibwa mu ggulu, era byonna bye mulisumulula ku nsi birisumululibwa mu ggulu. Nduddemu. Matthew chapter 18 verse 18. Mazima mbagamba nti byonna bye mulisiba ku nsi birisibibwa mu ggulu, era byonna bye mulisumulula ku nsi birisumululibwa mu ggulu. Amakulu gaakyo nti Katonda ayagala otandika eno yakutandikire. Your number one and your biggest and your who, your source, your partner is waiting for you. And remember, you with God, you are the winning team. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you lose on earth shall be lost in heaven. The heavens are waiting for you. Katonda okola ekyamagero teyeetaaga mwaka, teyeetaaga mwezi, teyeetaaga wiiki, teyeetaaga lunaku lulamba. Wabula gwe buli lunaku teekateekanga ng'oteeketeekedde kyamagero. Okusumululako ku nsi n'osumula okukirizako n'ebirowoozo byo n'amagezi go n'amaanyi go bireetera mu ggulu okubaako kye basumulula. Nkwagaliza birungi katuwumulemu katono nnyo. Mbeebaza ekisiibo, mwebala bakwasaganyiza ekisiibo. Tukimala ku Sande eno, tukimala. Katonda alina abantu bagenda okusumulula. Mwebala abazze mulancha wane mujja ne motoka zammwe ne pikipiki zammwe, naye Sunday service tetukkiriza motoka, tetukkiriza pikipiki, ate tetukkiriza bannakawere okuva ku myaka 12 okukka wansi. Tetubakkiriza. Twagala abantu abakulu ddala. Abakulu tubabala tutandika na 13 up to the end. Myaka 13 tuba tumanyi nti ojja kubeera muwulize, tujja kusanitizinga, tujja kugoberera SOPs, ojja kuregisteringa bulungi, ojja kugenda okume distance wonoyimirira, ne message ojja gitegeera. Come and represent the family. Katonda agenda kukola ebikulu. Mbebaziza ekisiibo. Fena tukikwasaganya.
kigenda kuggwako n'obuwanguzi. Tusabe ate tusabe n'amagezi ga Katonda ate tukole tusumulule ku nsi n'eggulu lisumulule. Tovaawo. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu lyebazibwe. Alozias Bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International. Nzize okwebaza kula abasumba bonna, okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna. Mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo ba well wishers. Obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole. Mwebale abatwagala, mwebale abatusabira, mwebale abatudifendinga eyo mu society. Olinga tatutegeera ate nga yagala otwogerera. Mwebale okubanga mwagadde nnyo Sorot Media. Yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown ne yali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo. Tukkiriza mu kanisa etalina bisenge. Tuzze okubeebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tubasabira. Ne bwe tuba tetuli mu sizoni za kusaba na kusiiba era tubasabira. Mwebale okubanga muganza Soroti essaawa 24 TV ebunye buli wantu, FM zibunye buli wantu, abali emitala bamanja mwegazanyiza ku Soroti Media app, mwegazanyiza ku YouTube, mwegazanyiza ku Facebook ya Soroti. Mwebale mwabakola kati ne standing orders mu bank nga muga nti ntadawo standing order ku account yange kujja kuvanga ko sente bweziti zigende ku Soroti Media. Banji mukikoze nga temusabira mu House of Prayer. Banji mukikoze nga temuli balokole. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Waliwo omusajja ali mu kitabo kya Luka essula ya 7. Omusajja oyo yayambako Abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama. Wadde teyali mu Yudaaya, wadde teyali wanzikiriza zaabwe. Luka 7 ojja mwesomerako. Naye bwakya ku makya n'abanga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we. Munnange abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'Abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye yali tuzimbira. Ekyono ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'abatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente ate zisoboka ewaffe bisoboka mu Katonda waffe bisoboka. Tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama. Tujja kuzimba mpola nezijja kuwera. Obanga twaweza obukadde bwa $, ne tugula ettaka lya Kanani, tetugenda kulemwa ate kweza bukadde bwa $, kuzimbako Pentagon ya Mukama etuuze emitwalo 380. Pulaani mugimanyi, buli kimu tugenze tukibalaga, tuli steady era tumanyi nga tujja kukikola. Mwebale abagenda mu Centenary Bank ne muteekayo sente za Pentagon nga mwekubiriza mwekka. Abamu ze waakabayo tozijjukira, emirundi gye waakabayo togijjukira. Weekubiseemu emirundi n'emirundi kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu buli muntu n'akeera n'awaayo emitwalo 10 singa kyavadda mu kkubo. Naye gwe weekubiseemu emirundi buli woddayo mugambe Mukama nzize okukima omukisa. Akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde abali ku Soroti FM nga kati Mukama yakikoledde. Oyagala kuwayo kimu kya 10, oyagala kuwayo za Pentagon, oyagala kuwayo kiweebwayo. Akawunti kwata olupapula n'ekkalamu giwandiike. Ali ku Soroti TV bagikuteereddewo ogirabaawo, giwandiike eri akawunti namba 31 0 6 00 Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Kozesa amatabe ga Centenary Bank mu ggwanga lyonna, oba kozesa essimu yo bw'oba ng'olinayo akawunti okozesa essimu y'okuteekako, oba kozesa ATM. Wonna w'oba oyitidde oba online osobola dde okuteeka ssente ku akawunti eyo. Eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Akawunti ya Uganda shillings. Akawunti eri namba 31 0 6 00 Ate mmwe abagenda mu Abasa Bank
Abasa oba Abusa nga bw'okyatula naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank. Gwe bw'obanga gy'ogenda tulinayo akawunti 2 erinnya eya dola ekyagizaala twagiggulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani. Okuva ku olwo tegalwangawo yasigala ekola naye nga tulinayo akawunti 2 mu Absa Bank, emu ya Uganda shillings endala ya dola. Eya Uganda shillings kwate kalamu ogiwandiike gwali ku Salt FM nawe ali ku Salt TV ogiraba giwandiike. Mbebazanya abakuba screenshot noba kati ng'ogisevinze ku simu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo. Akawunti eya Uganda shillings mu Absa Bank eri namba 600 29 680M. Eya US dollars eri namba 600 47 93 4M0. Kati ngenda kudamu zonna nzogere mu Luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prime Ministers International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 60061. It is in the names of House of Prime Ministers International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Absa Bank, we have 2 accounts. One in Uganda shillings. The one in Uganda shillings is 600 297 6801. I repeat, 600 297 6801. That is the Uganda shillings account. The USD account is 600 479 3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampera omukisa. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu abatwala account zino nga siza kusaaga. Abali ku Salt FM bonna, abali ku Salt Television, abali ku Salt Media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook, agamba nange nja kutapingirawo omukisa. Ngenda kugenda mu byafayo nti nzo omukubazimbira Mukama ennyumba mu mulembe ogwo. Mukama ne betuli batuvudde mu nsi twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulakulana, mbasabira ekisa ky'okweyongera, mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye naye yenyigire mu bibyo, nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze enkirowooza abamwokera ku weekendi n'ogenda obankinga ku akawunti nga bwe zikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro. Nsaba Katonda akuwe divine connections, akuweeyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama bampeera omukisa. Mwebala okwagala Mukama, mwebala okwagala Yesu, mwebala okwagala Omwoyo Omutukuvu, mwebala okwagala Omusumba Bugingo, mwebala okwagala House of Prayer, mwebala okwagala Salt Media, a church without walls. Sente ze mutuwa zikola mu mulimo gwa Katonda era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, muyingire mu byammwe nammwe mu linnya lya Yesu. Kama bonus. Soul Television Femunyo. Eyo mukulikireyo ddala mu kaseera akalungi akakalango kaffe ako ke kalango ke tuyina mu program emisingi ate nga tubebaza okubanga mukasaamu ekitiibwa era mbasabira omukisa nesse kubasabira. Mwebale abakola nga mulowooza ku Katonda. Nkiddamu, mwebale abakola nga mulowooza ku Katonda. Ng'olunyiri lwe tufundikidde nalwo Matayo 18:18 nga tugenda mu break nti buli kyonna kye tulisumulula ku nsi nga n'emugulu kisumulwa, ate na buli kyonna kye tulisiba ku nsi nga n'emugulu kisibibwa. So kikulu nnyo okukola nga tokola wekka.
tewekutulanga ku ggulu, tewekutulanga ku bwakabaka bwa Katonda. So mwebale nnyo ku bugazi bw'eggwanga lino abagenda mu Centenary Bank on a routine, on a daily basis, obango yossaamu ennaku ezimu okusinziira bw'oba ofunye bw'oba okwasiza n'obanga odduka mu Centenary Bank ku akawunti yaffe eyo nga gye tukulaga abagiwandiika nga muli ku radio namwe abagiraba nga muli ku TV, naye n'obanga weekubiriza abamwoga nti nze ngenda mulundi gumu mu wiiki oba ngenda mirundi ebiri ku bugazi bw'eggwanga lyonna, kubanga tukkiriza nga short media eyamba. Short media mwana wa House of Prime Ministers International. So bw'oteekayo sente zo wadde akaunti ya Centenary Bank ya Pentagon, naye osobola okuteekayo tithe bw'abanga yeekuliraanye yenna tithe gw'otaddeyo, oba osobola okuteekayo ene support oba ene contribution. Mwabagenda mu Abasa Bank mwe mugendera ddala nga mugenze kuwayo tithe wammwe, mwebale nnyo mwebalire ddala. On a daily basis there is a cash flow of tithers and those who give offerings and support. So nekituyamba okuyimirizayo emikutu gino nga twogera ebigambo eby'obulamu eby'ekkubo n'amazima n'obulamu ebikuyamba mu bulamu buno ne mu bulamu obunaddako, naye ng'ate tetulina birango bingi, tetulina basponsa. Gwe sponsor waffe naffe tujja kukunoonyezanga ebikufuula ow'omulembe, ogenda kuwangaala, abantu bagenda kukwebuuzangako neggwe nga tokaddiwa, kubanga oyina programu z'owulira eziri productive ezikuwa ekintu enkya n'okikola n'okomawo n'owulira oliwo yandibadde anoonyeza bakansala stress amuli bubi akola atya gwe n'obanga okifuna. Tebakulimba nti kyabwereere, kiriko abasajja n'abakazi abafukamira ne basaba, ffe twewaayo, ate ne wabaayo n'abalinga ggwe abagenda ku akawunti n'ogamba Mukama yansumuludde, kanteekeyo tithe yange, kanteekeyo Mukama kyangamba ku mutima, kanteekeyo bweyemu bwange. So mukikola eyo Katonda yalaba emitima gyammwe, ffe titumanyi baani oba baani, naye mwebala okubanga mugenda mu Abasa Bank okuteekayo tithe yammwe ku akawunti ezo ezibaweebwa mu kalango akali mu misingi, ate mwebala okubanga nammwe mugendayo mu Centenary Bank okuteekayo eza Pentagon n'okuteekayo tithe zammwe ne offerings. Mukama abampeera omukisa. Nkomyawo otuwumbewumbe, tetusigaza budde bungi. Kubanga mu kitundu ekisooka tukozesezza obudde bungi ddala, naye kyeŋŋamba kye kino, tonyoomanga budde. Obudde kya bugagga. Nkiddamu, tonyoomanga budde, tonyoomanga bulamu. Ewaffe Masaka bagamba nti akyali omulamu teyeevumanga ggwanga. Bw'oba okyali mulamu waliyo omukisa ogusobola okujja ne mu katikiti ky'akasemba eyakuduulidde nga bakusuulira ebintu wabweru, busobola okuziba nga akunoonya akwetondere nga yejjusa byonna bye yayogedde. So obulamu kintu kya muwendo nnyo, buli akyali omulamu waliwo ensonga lwaki oli mulamu. Take that opportunity, twala akakisaako obulamu obukozesa ekyo kyennyini kyoteekeddwa obukozesa. Obudde obukyaliwo tobunyooma, tokkiriza muntu akugamba nti kati ekyo kiveeko kubanga olunaku luweddeko. Nze bwe nali nkyakolera mu butale yalinga nkola yange. Okukiririza ddala nti akatale kansaze ebintu bya biri mu sitowa wangi, okukiririza ddala nti akatale kansaze ebintu biba biri mu sitowa, kubanga emirundi mingi gye nabanga mmaze okusiba emigugu ne waba wajja nga agamba wano abadde atunda radio, wano wabadde atunda engatto, wano wabadde atunda amasaawa, nga sisobola agamba ni muzeeyi totawanya nasibyeko dda, ne bwe nabanga nzikoze nga zizze. Bw'wabaawo abuuza mu area wadde emmotoka ku stage bangambye nti zigenda kugwayo, naye nga nkibala muntu tusobola okutuuka ne tutagenda. So omuntu ono ajja nga nakoze dda musaamu ekitiibwa n'ensumula emigugu ne muwa kyayagala. Omuntu ono era nga bwe mba nsiba emigugu ngisiba strategically, nja bayigiriza ebintu bingi. Waliwo ebintu by'oba omanyi nti biri ku dimandi. Ebintu ebiri ku dimandi bw'oba osiba emigugu gyo gwalina omudaala oba naawe akola mu butale bw'emibuulo, tobiteeka wansi mu mugugu. Ebintu ebiri ku dimandi bibeera kungulu.
era omuntu we yabuulizanga agonna amagezi ngagaba kati lulina lisigagaba gaali gange era nga baddira ebiri ku demand abantu ne babisoosa wansi ebyange ebiri ku demand bye bibeera kungulu abantu ekyabaleeteranga okweganya okusumulula kubanga ono byabuuzizza babimanyi nga bye bisembyeyo ku ntobo y'omugugu nze nga mbuuza mzee obadde agala size meka manyi size ezitambula size 6 size 7 size 8 size 9 bw'obanga osiba migugu gyangatto tozisoosanga wansi soosayo size 11 size 10 size 5 ezo naye abantu abasinga obungi ebigere byabwe bitambulira mu range njabanyumiza emboozi munajagala njirete nga misingi kubanga ateera size 6 7 8 ne 9 ozireka kungulu ngoli wano mu central wanji size 6 7 8 ne 9 ozireka kungulu ngoli wano mu central kati nze yagenda nga mu butale bw'ekabale n'embalala ate size 10 11 zolina okuleka waggulu bw'oba oli mu Western Uganda bw'oba osiba masaawa ag'abaami ge gasemba wansi abakyala n'abawala obudde bonna bagula ne bw'oba bamaze okusiba so oluusi nasumulanga emigugu olunaku lwe bagamba nti lusaze buli muntu nenguzayo omuntu omu obaaba olunaku nenduyitako bulungi kyembudde gamba nti nze nga sikkiriza nti olunaku lunsaze awo nyini nga tukyali mu katale basobola okujja ababuuza ebyabadde awo nga tuli ku stage oli asobola okujja nga abuuza banange mu migugu gyammwe lwatunda amasaawo batuwadde sente lwaggulo nakoleranga mu katale mu Kinyolo erugazi nga babasasula oluusi nga meta abasasula kiro ne bajja ku stage ekawolo nze ebyange byangu byakusumulula nasibanga emiguwa gyange nga myangu nnyo mpulutuza olugira bwe nti nga nze ntandise okusumulula sibifundikiranga agenda okufa weetaaga amagezi kyeŋŋamba in everything that you do omutwe gwo gwe gugenda okukweyimirira kola kyoteekeddwa okukola tuleme okufiirwa omwezi gwe11 n'ogwe12 eggwanga lisumuluddwa n'ababadde basigadde basumuluddwa naawe abadde yasumulwa emabegako leka kwerabira mbeera mwoyise leka kugenda namuyeye gwa kibuga ewaffe Masaka bagamba akajja obunaku keemanya ejjanzi teribuuka nanzige obanga nabo banyuka abalala bwe banyuka bayigenda mu mupiira bagenda mu betting bagenda mu ki nyuka gendeeka buli lwogende wakanga bukyali otaasa sente n'obulamu Alozias Bugingo gegange amawulire ga Salt TV gaze ne Salt FM egenda kukola ebyayo munzikirize enkome wano ate otubatuandikira enkya munyweze ekisiibo shalom Soul Television Femunyo.